Fred Kajubi Lumbuye, Fred Kajubi Lumbuye, aka Chemical Ali, azemu na aleta okulabula okulala. Fred Kajubi Lumbuye, azemu na aleta okulabula okulala. Kuno okulabula kugenda eri omubaka omukyala owe Kayunga District. Women MP Kayunga District gubaita Aida Nantaba era Fred Kajubi Lumbuye agamanti oyina kumanya nti wegendereza ba mafia bakuliko buli step jo takinga oyina kumanya nti obera careful nyo yesonga lwaki avudeyo nageza ko kuletera obubaka obukulabula yesonga lwaki Fred Kajubi Lumbuye avudeyo nageza ko kulabula oleme kugwa mu butego ba mafia agamanti abasajja bakuliko esawa zino ba planninga kinene nyo era agamanti bobo ina omuntu gogendo ku meetinga tokola sobi nogenda weka kubaga manti oyinza kufuna obuzibu iraga manti funo omuntu gogenda naye abere aside alabe ekigenda maso era yisonga lwaki aga manti oyina kumanya nti wegendereza basajja ba mafia abantu bakuliko buli step jo taking abakuliko baina ke babala era wotegendereza esawa yonna oyinza kufuna obuzibu bwa manyi era yisonga lwaki Fred Kajubi Lumbuye yavude naga manti oyina kumanya nti obera steady nyo Olunako lejo Fred Kajubi Lumbuye yalese okulabula ngageza ko kulabula abakulembeze abali mu kibina echa NUP abaina enteekateeka y'okulaba nti bagenda kutambula nga bakozesa Entebbe Airport yabagambye nti mwina okumanya nti mwegendereza kubanga ba mafia baina kiba planninga bageza ko kuplantinga enjaga oba cocaine mu nsawo zamwe bageza ko kuplantinga cocaine mu nsawo zamwe gwe olinye kunyonyi nga tomanyi nti abasajja baina kiba kubaze Era omanchi kitegeeza nga bakutene njaga ngoli kunyonyi guba musango gwa manyi era yisonga lwaki Fred Kajubi Lumbuye yagezeza ko kulaba nti alabula abakulembeze abali mu kibiina echa NUP wabula away from that gano maole si malungi nadala ku bantu bafani ba NBS oba aba Next Media omusajja waffe owa manyi omusajja aluddewo mu kazanyo ka media omusajja gubaita Samson Kasumba esawa zina maole getufuna ku ground galaga nti omusajja ali admitted mu dwaliro Omusajja embera jali musinungi mulwadde era ali admitted wali ku case clinic mu Kampala wobula obulwadde obumuluma tetuna bakubanga tubumanya tuchali ku ground tugezeko kulaba nti tumanya obulwadde obuluma Samson Kasumba omukuba sajja baffe abamanya baluddewo mu kazanyo kama ulire so tumanye ntumu sabira asobola kubanga asuka bulungi era addeyo awereze bana Uganda wali ku Next Media oba ku NBS Television Nafwe tuliwa nukulaba ntukutusako updates zona. Esawa yona maso kwao, tujia kuba tukuletera updates. Kubula muwe, osobola kubanga umanya uluwa dechi, obumuluma Samson Kasumba. Na hitu tuino kumanya chitu musabira, asobola kubanga asuka bulungi. The buzz uji, kwe tulio kulaba ntukutusako esonga ezenja ulo. Gwe atana baku subscribinga, onyigende kwa deka notification. Osobola kubanga ufuna updates zona wanukumukutu the buzz uji. Nawe aina opinion yo, genda mcomment section. O commenting ge kusonga.